Oyo mama fina kasoke tandike ne mama fina ono mama fina wano kati oyo muwala gola oyo awo mukakooti oyo ye muwala ayitibwa Abiba Kiggundu. Abiba Kiggundu yono wano yoyawo Abiba Kiggundu. Abiba Kiggundu ono gwe nkwatidde wano ayita mama fina mama omuto. Ono Abiba Kiggundu oyo ye muwala w'omugenzi Meja Kiggundu eyali omwami wa mama fina kati ono muwala we. Kati Abiba Kiggundu ono leero mpulidde ku maloboozi ge leero mpulidde ku maloboozi ng'agamba mbu mama fina yatusasudde ssente nga nange kwendi mbu twonoone erinnya lya mukyalo ono mama fina yatusasudde ssente mbu twonoone erinnya lya Abiba Kiggundu. Abiba Kiggundu ye mukyala alina ka video akali mukutambula kati nga ayogera n'omusajja ku ssimu nga amulaga obwe nga Abiba ali bwerere ng'alaga omusajja nga bwe yakula ng'ali bwerere ng'alaga omusajja nga bwe yakula bwe yakyalira ensiko byonna nga Abiba abyogera n'omusajja. Abiba video ze we yafulumye Abiba ne yeekwasa abantu bangi nti balina kuba be baatadde obuta akatambi ako. Okusinziira bwe mpulidde Abiba agamba nti alinga alaga nti mama fina ye yabadde mu bintu by'okuta ka video. Abiba bw'agamba. Abiba nga agamba nti nze n'abalala twasasuddwa ssente tumusaleko omugambo tumwonoonere erinnya. Antaddemu nange erinnya lyange tumwonoonere erinnya ono mukyala Abiba. Abiba ono ka video ke kafulumye ng'ali bwerere n'ebifaananyi ng'ali bwerere nga yali abiweereza omusajja ye yakubira video call omusajja nga Abiba ali bwerere bw'alaga omuwe byonna ng'abiraga omukulu. Video neyeteebwa erimu ku bantu mwonna eri mu kutambula mwagifunyeefunyeeko dda. Abiba nze okunteeka mu mboozi ze ng'agamba nti mama fina yatusasudde ssente tumwonoone gamazima nze ndudde okwogera ne mama fina era sinafuna wadde n'ekikumi kuva wa mama fina era nze sinabaa kubaako mu ntalo zoononera Abiba ono linnya sinabibeeramu nze sinamuvumirira sinamwogerako. Mukyala Abiba Kiggundu ono gw'olaba wano wawano ku TikTok y'omu ku bantu wano ku TikTok abamanyi nti balina amaanyi nti ne ku social media nti basobola okuvumira bizinesi ne bagisuula oba basobola okuswaza ne basuula bizinesi yo. Abiba bw'amanyi Abiba amanyi nti y'omu ku bakazi n'abasajja bali wano ku social media nti bw'ogaana okukola kyako kyayagala ate erinnya lyo n'akusuula. Abiba bw'alowooza Abiba ono gw'olaba gwe nkutte wano alowooza nti asobola okwonoona erinnya lyo ku social media singa ogaana okukola by'ayagala nti asobola okutta erinnya lyo. Ye ndowooza gy'alina mu bwongo Abiba. Abiba ajja mu kabokisi ka WhatsApp yange aŋŋamba nti alina omwami oyo gwe mumulaba naye mu katambi nti alina omwami agenda kumuswaza ayagala njogereko n'omwami kubanga omwami mukwano gwange ayagala njogereko n'omwami Abiba abanja omwami miliyoni nnya mu emitwalo abiri. Abiba z'abanja omusajja Abiba ng'amba ngenda kwabya omwami ku ssaawa 8 ogw'emisana. Abiba ono n'amaloboozi ng'ayina ti agenda mwabya ku ssaawa 8 yayogera naye ku ssaawa zaalinga mu 5 awo 4 ng'amba ayagala ku musajja njogere naye bwe simufuna bw'atafuna kisembayo okuva eri musajja agenda kumwasa agenda kukwata ebyama by'omusajja byonna mulimu ebifaananyi passport ye endagamuntu ze ebifaananyi bye abise ku social media amuswaze Abiba. Nembuuza Abiba omusajja omuswaze omuswaliza ki yakoze ki lwaki ogenda kuswaza omusajja mbunze mubanja miliyoni zange nnya mu